Abaliraanye Empuuga, Abedi Bwanika, bannange emiguwa mugiteeke wala, amanda amakadde, ddagala, mumuwe amazzi agannyogogo, musajja asobola okukubwa puleesa ne tumufiirwa. Mpuuga nakulaba, nze nalabira ddala ng'okutte mu free phase, naye olw'okuba nze wano mperekera bagwa, ne nkuwa obuwagizi bwange nti osobola, kumbe nali nkusindika magombe. Gwe Mpuuga weerinye mu Kyagulanyi. Abedi Bwanika yeesimbawo ku bwa pulezidenti n'olemererwa n'okufuna 1%, ne famire yo yennyini teyakulonda, nga nawe weereega mu Kyagulanyi. Waliwo abasobola Kyagulanyi wano, ye Muwoozi. Abasigadde mutuuze engalabi zammwe wali, Kyagulanyi ali mu biseera bye. Mpuuga nakulaba nga weerijja, mwatugamba e Masaka tajja kusobola wadde okufuna omuntu omulemu. Mpuuga nze abadde omuwagizi wo namba emu, naye weewuunye nnyo nkuwagira ntya ng'obadde towagira gavumenti. Nali nkuwerekera magombe, ekibadde Masaka okirabye, naye teweetuga, emikisa gikyali mu nsi eno. Osobola okukwata ebitaano by'Abannayuganda n'ofukamira ne weetonda, n'omala n'okwata ensawo yo n'ogenda ku internal affair ne munno Bwanika ne mufuna passport ne mbatwala e Saudi Arabia. Si mwe abagenda okusooka okukuba ekyeyo Mpuuga. Abedi Bwanika si gwe agenda okusooka e Saudi. Nabira gyali, Judith Babirye gyali, bonna baali babaka nga mmwe. Si mwe abagenda okusooka okuyitamu. Ogezaako ewalala, ogezaako ewalala. Uganda bw'eba etuuse okukufundirira, bw'otuuka n'okuyoya obutwa ng'omuntu gw'agamba nti tajja kukuŋŋaanya bantu b'e Masaka akikoze, totuuka ku ssali ewa butwa. My brother Mpuuga nze abadde akuwagira n'Abedi Bwanika mbavuddemu, mwakwata mu free phase. Omuntu eyeesimbawoko ne ku bwa pulezidenti n'otaweza 1%, omanyire Kyagulanyi. Tulina okukkiriza nti Kyagulanyi ali mu biseera bye, tumuteeke ku abo abali mu biseera byabwe. Nze kyova olaba when I compare Kyagulanyi, mukompeyalinga gwe mmanyi wano amusobera ali ogu Geno Muwoozi, abalala bonna bakootakoota mu gaalumonde. Naye ng'aziranye Mpuuga ebigoyegoye teeka wala, bannange basajja bajja kwetuga, abasajja bajja kukubwa puleesa. Ekibadde e Masaka nkirabye, nze sikyawakanya maanyi g'abantu, nakkiriza. Naye Mpuuga oba atunula atya essaawa eno n'Abedi Bwanika? Oba Mpuuga atunula atya musajja wange n'Abedi Bwanika? Naye nga Bannayuganda twogera kino nakiri, ebibadde Masaka mu birabye. I advise Mpuuga and Abedi Bwanika okugenda ku internal affair bafune passport bagende bayiyeeko ewalala. Kati Uganda egaanye kuba sikakasa nti monadde ennyendo Masaka. Nze ndabanga mmwe abali ku bayibayi ne temulinda kuwemuka, ebitaano bitono nnyo bitusaasaanyemu. Nze ndi bubi, Mpuuga ndi bubi, Mpuuga ndi bubi, vaamu omutima omukodo. Ee, ge mazima gennyini. Si mwe abagenda okusooka okuwaŋŋanguka, ne mugende misana, mugende nga maanyi gakyali mibiri, teweerijjanga mu masannyalaze. Era nze Kayanja mumpe credit okusurvivinga nga nakwata mu free phase. Njagala munoonye ku Abedi Bwanika oba Mpuuga, essaawa eno balinga embizzi ekubiddwa enkuba. Bantu mmwe, nze sibawagirangako, nali mbawerekera mu ntaana. Kati nzikiriza mutuuse n'olulala mwerijjanga. Wamma abaana ba Piero Yumba tumiddeko, wamma abaagala okugenda ebweru emirimu tugirina, era abantu batambulirawo. Ng'oli mwana wa buwala oba mwana wa bulenzi kuva ku myaka 21 paka emyaka 38, ng'olina pasipooti yo oba tolina, jangu tugikkolereko. Mawanga ga Buwarabu babeetaaga okukola mu mawoteeri nga ba waiter ne ba waitress ne ba cleaner ku bisaawe by'ennyonyi. Babasasula 1.5 miliyoni. Ba cleaner ne ba waitress, ba waitress ne ba waiter babasasula 2 miliyoni. Kubira ku Staffeva Uganda Limited, bakukakasa nti oteekamu akasenteko ng'oseese kukwata ku visa, bakusuza, bakuliisa ne vacation, ate era bakujjanjaba. Ku 074 067 26 84 ojja kuba bafuna butereevu. Naawe ali ebweru w'eggwanga ng'olina brother oba sister waali wano oyagala kumukolerako, enamba ezo zekweziri ku mikutu gyonna, ojja kuba oyogereza.